abanafe abali mawanga gali aga West chibagena maso nokuwa ntibali midiza ya saini za nagama ntamawanga agediza edabutede katika gena kola gana ye munte kateka yona newa debi nonga abikoze ate kubitunde ebi ebimu ebi nabi ya wangula ebitunde bibiri ate abasajja bano aba Ukraine bafungiza nyo era nkukasa nti ebitundu ate bisinga obungi ate bamaze nabyo okubitwala ku saidi eyabwe bagamba nti kati ye kangabiriza agenda maso n'okusayininga empapula zino nenga n'ebitundu byennyini byagamba abegase ku ye era nga nerashe maze okubikiriza parliament ye ekyamazima kiri nti ate biri mu kati abaga kubanga omusajja wa Ukraine ate agenda maso n'okulumba n'okubisinkana kunako okutana nebaddeko n'ente esaganya n'abantu beetaddeyo mu bitundu ebyo okubanga bakulemberayo era ne bamuwagawo obuwagizi nene bamugamba nti tuongere okwenyweza kubanga ate wadde tuli wano n'emmundu ekyatokota bitundu ebimu ng'ebyogamba nti wabitutte era biri ku ludda olulwo nga nvudde mu bitundu ebyo ewebirwe eggwanga njagala nkomi wano mu ggwanga lyatu Uganda ekyamazima kiri nti embeera mbi nnyo wabukeeredde nga